tumalirize leero ba members omukulu gubadde gwa manager lodge okumusalibratingako kyokka ate nga ffe Barakazalians lodge member waffe ate tulinamu ne member omulala ffe Barakazali tugaba ebirabo so member waffe Onoonya ttaka, nnyumba ya kugula oba oyagala kugobera ku byapa byo. Brand Pro Property Services ku MT Building mu maaso ga Mugulu Empire Zana bano beesowoddeyo kugonjoolera ensonga ezo. Obukugu n'obwesimbu bye bikulembera ku Brand Pro Property Services Limited abasangibwa ku MT Building mu maaso ga Mugulu Empire Zana. Tebakomye ku kuteekerateekera ggwanga nga bayita mu kisaawe kya Real Estate. Kinajjukirwa nti omwaka 2024 Brand Pro Property Services Limited yakiikirira Uganda mu summit y'aba Real Estate eyateekebwateekebwa Dar es Salaam mu ggwanga lya Tanzania. Muno mwalimu okusala entotto okulaba buti eggwanga bulirina okuteekebwateekebwa munda mu bibuga ne mu masoso g'ebyalo okubituusa ku mutendera gw'ensi yonna. Ensonga ezoogeza abangi obwama ensangi zino eza Airbnb, Brand Pro Property Services bazikutte kannabwala. Mu buufu buno omwana omuwala atwalibwa mu nnyumba erimu buli kalonda yenna n'alowooza nti yabba baabuwe ng'ali mu kipangisa ekiggwako mu nnaku 3. Osobeddwa ng'oyagala kugobera ku letters of administration, oyagala kukupuntira ttaka lyo kiyite land surveying, weekwate Brand Pro Property Services Limited ku MT Building mu maaso ga Mugulu Empire Zana. Sisinkana Brand Pro Property Services Limited mu nkola eya tekinologiya ng'oyita ku nnamba z'essimu eziwandiikiddwa wansi awo. Kati nkulaze ente y'abato gyetunudde nti n'ebinyonyonto gye bigenda okugwa ate n'olekerera entujjozi n'entoli nga mafulungu. Namuli kusabojje tukusayikireko ate n'abalaba n'abamanyi ebirabo bajja bikuwa. Nsaba Barakazali members muwerekereko Bengombo ya Barakazali na kare
Tukategereyo tulina omumeka waffe ate yazaalibwa leero. So bwolaba ku Patricia mwishinge muwe ebimuli bye. Patricia yingira tukuyimbiremu. Yes, Patricia yoyo atumiyimbiremu wamu. I remember that day that I met you. Baby nakula bomutima no kuwamba nga gukubire no wasiwe chibumba kati ntambuza nge ya mbere biwawa. Give this chance to lavate chidako. Silly love nigga, totally gold digger. I'll never ever take you for granted. Inga palaso baby chenkugamba malamu. Siri kuyisa mu maso nga Stacy che yakola Carlton mu cinema. Eri aromatic entertainment. Ndi kukwatanga Britney Jangu yangu wa baby jangu yangu wa mutima kukuba kumbuza kwe biwundo bya mutima biwona utude wano. Jangu yangu wa baby jangu yangu wa mutima kukuba kumbuza kwe biwundo bya mutima biwona utude wano. Sure sijukira lulimbisela bya corona nga sisobola vuga kamotoka kibina oli wala ndi wala nga tetwefuna kuba bufana nyingo bigula kabina nakabanga ninganga mpabana. My friends me tell them doing better. Gwereto mukono nze ntekeke mpeta toti oline sita atalina nyota kuchokoza bakade tubawe chita mukoto muwe nkoko wa mavimbe azaliwa ntino mulunja gazi bachifu. Yes, basibule banyabo oyi mpatu waffe ate leero 13 lwatonya ku duniya ne kuno era akyali muto temumunenye ebyobutawanguwa leero omutongo walimu wenkananga yengo oli muwanvu. Yes, badde bagamba
so basebole banyabo alubajje tukwaniriza. I remember that day that I met you. Baby nakulabo mutima no kuwamba ngagukubire no wasiwe chibumba katyo ntambuzange ya mbere biwawa. Give this chance to lavate chidako silly love nigga toli gold digger. I'll never ever take you for granted inga palaso baby chenkugamba malamu siri kuyisa mu maso nga Stacy che yakola Carlton mu cinema eri aromatic entertainment ndi kukwatanga Britney jangu yangu wa baby jangu yangu wa mutima kukuba kumbuza kwe biwundo bya mutima biwona utude wano jangu yangu wa baby jangu yangu wa mutima kukuba I don't know issue about that. It's not issue about that. Tu communicate. Maurice Jordan Kawesa. Don't need to accommodate to a weza. Maurice Jordan Kawesa. Don't need to accommodate to a weza. Kila kumachanga nyingi rasite kukola kufuna yezi kula winyega. Kabu manyini kiuka kukela pasubuli tembea nifanya kazi. Yala katunda chea kereka soto ya waka fechi wakwata. Bansala ndaba malaika ya kwani wanya usina mimaya. Omutima ni kulikuwa konze mutaniseja. Babo manyini kiuka kukuza kukule mila kunga chatela. Namusala kochinika zina tatatatata zida yoza radio. Hello, pretty Carolina, I'm Johnny Sam. Amanya kuja Maurice, leo kita Jordan jiwa chechimu. Yengo nyira mateka saba kukati tunyenze nawe. Yanga makali na visea, vina mafuta diwa ya mtumika unga. Konze sete nawe, bafuka namba nawe. Unyunye mungo tusichini vile kusabe kuwakote. Mwana wa birota, nile ya kufwa ya sima na musima. Kani nawe ya chama nida, atari wakaya mpumire. Ono mwana wa birota, nile ya kufwa ya sima na musima. Kani nawe ya chama nida, atari wakaya mpumire. Tatawira wakamuchiso panguweko asimu kiba mpate ndabisi watakwani. Yakakwata na yogena nange na yenge dobo siriringa lya nyonza. Namugamba inze kaliba yakusazeko wali kubbala yaŋŋomolo ati nawe oluddewo kunkubira kasimu. Ebigambo byo byansanyuddewo tokotawukirako bano basereebu. Namugamba kwata mpola abawala balungi muli babula. Maurice jjawo obuyaye olabika olina n'amalala. Konze sirina malala abandabanga mpimba bamanyi malala. Kati nga kisaba kibaibe teka mu mutima omponye bye. Ono mwana wa birota nyirira kufa yansima na musima. Kani nawe yatyama nedda kati ali waka yanfumbire digole. Ono mwana wa birota nyirira kufa yansima na musima. Kani nawe yatyama nedda kati ali waka yanfumbire digole. Banji bagamba era mbawulira nga bawera ne bakuba n'ebirayiro nti kankuwa omutima kwagala kuva ku ntobo ya mutima kwasinga naye nga beerya kawane yitamirisa tukumita abekubye ziri kusuubiza kintu